Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano gyaffe abalungi mwenna abali eyo mu nsi yonna nga walirowoozezza kigambo ky'okutambula okujja kulambula ku nsi eno oba okujja okulambula ku bifo bino ebyekitiibwa. Lowooza gye bayita Rawda Hajji and Umra Services. Aba Rawda Hajji and Umra Services bantu batambuza abantu okubaleeta emirimu gy'okukola Hijja oba ne Umra. Oyagala kutambula mu nnyonyi ennungi okolagana n'abarawuba Hajji Services. Oyagala okutambula n'abantu abalungi abakakasa nti kye bakuleeta ku bakuleeta mu ibada. Oyagala kutambula n'abantu abalungi abalina okulumirirwa n'okwagala, tugamba nti tambula n'abarawuba Hajji and Umra Services. Bajja kutambuza bulungi era abantu balungi kubanga beesimbu kye bakola bakola nga bakola mulimu. Dokita wali mu ofiisi, Sheikh Abdul Wahab gyali wali mu ofiisi okuyambako. Bwo oyagala okutambula ng'olowooza ku ky'okutambula okugira emaka, kyatambula nabo bajja kutambuza bulungi. Kibi nnyo okusasula ssente nnyingi n'ojja n'ova emaka nga totegedde by'okoze kubanga tewafuna budde bukunnyonnyola na kusomesa oba tewafuna bantu be wakolagana nabo tebaali balungi okunnyonnyola. Abantu bano aba Rawda Hajji and Umra Services nze ndi omu ku bajulizi nti kye bakola bakyagala era bakitegeera era ddala bantu bakugu balungi. Dokita Sebo, abantu bayi ku namba z'essimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 0752 5625 5 oba 0782 9999 8. Barakallahu fiikum. Pakejes tuyina eza buli mwezi tuyagala okujja ku nyumba ya Allah tabaraka wa taala ne ku muzikiti gw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khasatan zino ezimanyikiddwa mu bantu baffe Ramadhani weri, December weri ne Hajji weri ey'omwaka guno ogw'omukaaga insha allahu taala. Nga tukakasa tujja kubamu abo abasooka okuva e Uganda okujja okuwangalira ku bifo bino eby'ebbeeyi mu buwangaazi bwaffe dunia na amini ku dunia ku magulu omusanvu n'ensi omusanvu ebifo ebisinga okwagalwa mu maaso ga Allah tabaraka wa taala. Jazakumullahu khair. Singa obulungi kutambula n'omuntu nga ayagala Katonda, kitegeeza nti kyakola akikola ng'asinziira ku ebyo Katonda nga wakiragira. Ekyokubiri kutambula n'omuntu amanyi kyakola, ddala aba Rawda Hajji and Umra Services kye bakola bakimanyi. N'ekisembayo obukulu ky'okutambula n'omuntu nga amanyi nti kyenkola kino Katonda agenda kumpamu empeera. Tatunuulidde ssente zo, tatunuulidde ki, ddala abantu bano balungi. Buli alowooza kutambula, tambula n'aba Rawda Hajji and Umra Services. Nze ndi omu ku bajulizi nga nkakasa nti kye bakola kirungi era batuukiriza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.